amanya zena matovu joa chinda sawa no nazalo mwana musema timba pita na yesa wazino yantute mukoti mbuntina yagala wizifulu custody yo mwana chokango omwana oyu nze mukuzizo okutuse miaka 10 ataso matimba mmoti atasobola kuza mwana muwala kubango amakage galinga loji eno wali abakazi abalala onajja ona fuluma kati nendebuzo omwana agenda kula atya mu makago bela mutungwe kati mbabera lubaka tubera kumpi ne kati nze natuko kubanga waliwo wetu atukesera nga nkoye ne ngamba kati omwana ona akuze nana makasi kyasobola kubera n'omwana wakuze chokano msajja mukazi afuluma ati nsema timba mmanyi kisaki ayitisapozi kuyitibwa kisaki kisaki amukama naye nga sema timba mmanyi olugezigezi lwe ye yagamba mu kino kati bamuyita kisa sema timba nze mukyala we yandeeta mama wa sema timba ye yanfuna nandeeta oluvannyuma lwa minisita sema timba okubeera nga era omukozi gwe yali naye yalinga amukolaki ayeebaka naye ng'omukazi nga yeeraliki yagamba abaana bange enda babeeza ntya n'omukozi akolaki ayeebaka n'omusajja ngo kubanga mama we ye bintu byonna yabeeranga abimanyi kozi okukola ewaka ka 2005 kati waayitawo emyaka ebiri mukyala we n'agenda ebweru n'abaana oluvannyuma lw'okufuna olubuto kati sematimba owe omukyala we yamala okugenda ebweru era nga mubimanyi nze najja ndi naivu nze simanyi mutino sematimba egyo gyeki gyemisege gy'okukola ki yatandika mbu jangu onkuute mu mugongo naŋŋamba bulijjo omukyala we abeerawo nga yeesiraba nga bwakukola ki bwakukuuta mu mugongo esaawa zino ekindeese njagala wabeewo omuntu asobola oba olawoya oba bafida nga bebalooya bafida oba oli nga alina ssente nga naye alina looya we ngaasobola omunsasulira nga 29 guno omwezi kuba yantute mu kkooti bw'ayagala fulu kasitodi y'omwana kyokka omwana wange muwala kati gali amakati galiimu mukozi mukazi we ali bweru kati ani agenda olabirira mwana wange mu makaago Yes, agamba ati aje kumireko enkola ya video exclusively ebyakagwawo ebiyiwo ebitrending e Uganda at large. So njagala okubuuzaako n'okwebaza ssebo nenyabo gyotuusaako engalo era gyokola webale kubanga ogikwasaako engalo ofewa ne Kampala Uganda tukyali mu lockdown ya nnaku 42 twakatambula kumpi ennaku nga 2-3. So mu mbeera eno e Kampala Uganda nakunyonyola nti ffe tukola audio atukuyamba omuyimbi okukolera audio okukolera video okukolera kye bayita media tour radio tv n'ozitambulamu n'ebintu ebyenjawulo mu studio ezenjawulo n'okuwandikira bayimbi nga era kutandika kuyimba enyimba ebintu ebyenjawulo kwekwana kye bayita rp music promotion eza whatsapp yejula ku screen kunotugusa 8845 so ye mbeera eyo kuba otuyita then ne Sheikh Amin Kakoma omusajja oyo omulombi w'edduwa mwekwate nyo ajja kubanga akumalira ebizibu byonna oli bulaaya oli kampala oli wayonna oli mu bitundu bye uganda ebyenjawulo mu whatsapping ne whatsapp ku namba y'essimu ya Sheikh Amin Kakoma abenga akonya ebizibu n'ebisaani ebikulu ku noti 5516052 ye Sheikh Amin Kakoma omusajja omulongi w'edduwa asangibwe nansala naluvule munoonyeeko nnyo ajja kubanga akugjako ebisiraani amalogo ebizibu byonna amaka ga yuga ebyenjawulo so mu mbeera eno olunaku lwaliro tukuleetedde emboozi eyabadde omubaka wa Busiro South omanyikidwa nga Honorable Peter Ssematimba. Honorable Peter Ssematimba ono yes afunye okusika omugwa n'omukyala yaya abasinga gumuyinza okuyita house girl yaya ono amanyikiddwa amannya nga Namatovu Joan. Namatovu Joan ono agamba nti omukulu Peter Honorable Peter Ssematimba yes yamuzalamu abaana oba yamuzalamu omwana vanu okuba nti basinkala mu mwaka gwa 2005 ng'agenze nga house girl mu nyumba ye wagenda nga house girl omukyala Peter Ssematimba ali official oba omujjuvu n'asobola okuba nga afusekiwalinga okuba nti agenda ebweru okweyongerayo emisomo n'ebisigadde so omukyala wagenda ebweru omukulu Peter Ssematimba Honorable n'abangada ku mukyala ono Namatovu Joan nabanga atandika ebisoboozi asooka namugamba jangu nkute mugongo yes ebyava mujangu nkute mugongo nga omukulu Honorable atebye egoolo nga oluguudo lw'enamboole alabika nga alutuuseeko bulungi ddala goolo n'enywa so mu mbeera eno agaliwo oba agali mu nkubo nga wowulira ssaawa zino Honorable Peter Ssematimba omwana ayingira emyaka 10 nga omwana yamujja dda ku maama we omwana mukumujja ku maama we maama w'omwana ayaayana nga Peter Ssematimba bali mu kkooti
Ayaya nanga vena kupita simatimba muku vechi wandiko. Dikati agala full custody omwana. Nga mama omwana tamu tunulako. Yes, tamu labi lako na daladala. Nga tufu na chiva jari. Necho ino tegira. Honorable Peter Sematimba. Omuchala mkujaya na adu kini mbama ulile. Adu kini mkamela za fezenja ulu. Bino bia hibila devi gambo we. Amanya zena madovu joan. Chinda soa no. Nazalo omwana msematimba Peter. Na yesa wazino ya ntute mkoti. Mbuntina ya gala wizifuru kastodi omwana. Jokangu omwana oyu, mze mkuzizo kutuse miaka kumi. Ataso matimba mmoti, ataso vila kuza mwana mwala. Kubango amakage, galinga loji. Eno waliaba kazi, abalala. Onajia onafuruma. Katinenevu so mwana agenda kula atia mmakago. Bela mtu ngue. Matimba bela rubaka, tubela kumpi. Neka tinze natuko, kubanga waluo wetu watu kesira ngankoye nengamba katika mwana ona akuse. Kana makasi kia sobala kuwela no mwana wakuse. Chokano msajia mkaza afuma atili sematimba mmanye chisache. Iti suppose kutuhichi kwa chisache. Chisache ya mkamba. Nenga sematimba mmanye olugezi geziru. Yee ya gamba mchino katiba muita kisa. Sematimba nze mchala wei yandeta. Mama wa sematimba yeyafuna. Na ande to oluvanyuma lwa Mr. Sematimba okubeera nga era omukozi gwe yalina yalinga mukola ki ayeebaka naye ng'omukazi nga yeeraliikira gamba abaana bangeenda babeeza nti n'omukozi akola ki ayeebaka n'omusajja ngo kubanga maama we ye ebintu byonna abeeranga abimanyi mukozi okukola ewaka ka 2005 kati waayitawo emyaka ebiri mukyala we n'agenda ebweru n'abaana oluvanyuma lw'okufuna olubuto kati Sematimba owe omukyala we yamala ogenda ebweru era nga mubimanyi. Nse najia ndina hii funze sema hii mutinu sema hii mbejo jechi jemise jejo kukola jinyari jata ndika mbujango nkute mbuzi mbongo na ngamba mbujo mchala wabela o nga yesi labanga wakukola jini wakukuta mbongo esa wazine chinde senjeka la wabela o mtu asobola obola oya oba bafida nga babaloya bafida oba olinga ina sente nga naya ina loya wenga asobola mwusa sulila nga vile mwenda guna omwezi kubaya ntute mkukoti. Mbwayagala full custody omwana choko mwana wange muwala kati ugaliyama kati galimu mukozi. Mukazi we aliweru kati ani agendu labirira mwana wange mumakako. Nsinsa notulo tumbulo okwebaka sichebaka. Kumana ndowoza mwana wange kati nsase matimba ye yaberawo. Nga yamulabirira. Nandi kati nache chilalera chisinga okuntisa. Mumanyifu mwena kati corona. Yafuka corona kati omwana abeera waka 24/7 agenda kola dibye byayagala okukola kuba atlist omwana waabeeranga soma okugamba nti oke eno time omwana ajja kuba asoma toweraliikirira nnyo naye kati omwana zenna badde mukubidde n'essimu ku weekend ne mugamba mpa omwana wange mulabeko kubanga bamaama nammwe mukimanyi buuze boofiisa kubanga yali yatwala dde omusango kooti nagamba genda ogambe boofiisa kati nze omwana okulaba omwana owange nsoke malena kusaba office omwana yebamutumye kubanga twa byatuuka dda wala twagenda dda ne ministry of gender naye twamulaba lunaku olwo twalina okusinkana Mr. Sematimba ne ninda mpaka saawa 12 nga Sematimba takola kitajja kumbe ate nabo sakitegeera kubanga balinganga nti bagamba mbu Mr. Sematimba yalina obawa amateeka okubanga yebamulaba. Nze nalowooza balina omuyita ye najja yajja nagenza okuddamu okuwulira nga bampampapula za kkooti. Yes, oluvannyuma lw'okuba nti omukyala omwewuliriddeko, yes, embeera yeeyo omukyala yanira amuwala we asaba kuba nti amulaba naye ng'embeera yennyini gibwete wetambula omwana Peter Sematimba sigamba okuba nti bagenda kuba bagenda mu kkooti ennaku z'omwezi nga 29 omwezi guno gwe tuli gwennyini ogwa June. So mu mbeera eno omukyala anoonya baloya n'abasigadde abasobola okuba nga bamukwasizaako kuba nti alwana olutalo luno asobola okuba nga omwana omuwala ono asigala okuba nga akyali mu nkwatagano oba mu connection oba mu kupuliziganya ya muwala we gw'asobola okuba nga yazaala olwana okuba nga namumaka ga honorable yavaamu dda olw'okusika omugwa. Kigamba okuba nti honorable aluguudo lwe bebajja abakyala akyusanga ngoye. So mu mbeera eno nga njagala okukubiriza ffe kye bayita RP Music Promotion kona kadako subscribing ku channel yaffe tufune ebyakagwawo n'ebiru e Uganda oliwo naayira oliwo wonna oyagala kutandika kuyimba kola music kurikodingira mu studio ez'enjawulo mu Uganda producer abakabi bonna abawandisa abakabi bonna byonna tubikukolya okuba nti kuyamba kututumula ekitone eky'enjawulo tutuukidde RP Music Promotion
yes kuyochukolira audio video media tour kutambuza ku radio ne TV zenjawulo nokusigala mizigo ngazanya mu rotation tutukire tujja kubanga tukuyamba kona mukonyi kukadako tuchivuge tuchambuse oba ku whatsapping yao ku namba ya face mu rundi musamunana nyana munyaluka 55 solo kubanga tugusa ensonga tuchivuge tuongere kubanga twambuka then the Sheikh Amika ku musajjo mulombi we duweyo obo musomi we duwa sangwe nasa na ruvule neto mwela bilanyo munadamu kasera kano kukubanga enjege gudo tuli waka okutabanko amakama amakaga sikomu kwa Sheikh Amika kumachecho kudamocho. So thank you so much, we sign out.